nakuwana eseza ne muwangala mu mutima gwange gwonna nagamba jakyawa niki nekikake kyonna just love me. I love that girl. I know. Naye abakazi bakyamu babi omukazi yali yenda namusanga ne Thomas babi omukazi mukyamu bo babi. Era kyokulaba madensala tugere tunyonyo abakazi abategereka we need proper women. Why nanga okukeera ompa amagezi abakazi ango babi omukazi tomwesi babi kandete bisumuluzu bo babi kandete bisumuluzu abakazi babi ango abakazi babi tugende naye abasa omukyala omukyala yasabye omusajja saba mwangu ate abasajja baleke omusajja omuvanga ku basajja babo babi yambala jacket ango bugumu kugamba yambala jacket bugumu abasajja babi noyo yambala jacket iyo batugenda jambe ango bugumu kati mpa jacket anke bubu aw tumale kuitira police aw nera na basajja babi abasajja kwa wabo kwa zao abasajja tuli babi